owensawo owesimu buli alina kyolina kinyweze kubanga tomanyi akulinanye twagala buli omu ave mukolekera taata waffe mu mirembe nga taata bwadowa emirembe taata tumusiule mirembe oleme kuddayo nga transport bamututte ng'essimu togirina owa piki togirekaawo n'olagajjalira piki kubanga eggwanga teriri safe gwe security yo esookerwako nga security tennaba kujja neyanza neyanza ege Wakati mbulamu buno tuli mukufa tunaddukirani okutubeera obuleri gwe ayi mukama alina obusungu obw'ensonga olw'ebibi byaffe
na ye ayi mukama katondo mutukuvu ennyo asinga byonna obuyinza ayi omulokozi omutukuvu asinga byonna ekisa asinga byonna ekisa totuwaayo mubulumi obungi obutakoma olwokufa obutakoma gwe omanyi mukama ebyama by'omumitima gyaffe amatuuka ag'ekisa eri okusaba kwaffe naye okusaasira ku mukama omutukuvu ennyo ayi katonda asinga byonna obuyinza ayi omulokozi omutukuvu alina ekisa omulamuzi omulungi ow'emirembe n'emirembe entuuko zaffe ezituuka ez'okufa tutuleka kuva mu mukono gwo olw'obulumi obw'okufa kale nno basawo ne bannyabo tuwulirize oluyimba tugenda kuyimba oluyimba olw'ekyenda nabodde wekka nabodde bwekkirira mpola mpola oyimba nga bodde wekka naye temusiika Nina kuba jetu kawani bajja fasika. Katuli katuli aba okuzukira eri obulamu obutakoma. Kwa mukama wa Yesu Kristo aliwani sai mibiri ja aliwani aliwani sai mibiri ja kitali ja kitiba. Kamba we wa alinda kwa maloto. Kwa bakasuka. Kamba we bakasuka. Na chochi ve. Oboji kama nno. Baba wagenda vawo banawo baziyake. I'm going to go to the house.
baje bagala kuvao Kama